Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mwebali nyo kubanga tempuzi mugu wero gana lifestyle. Nze sali nasif, mwasuze mutia mwjewali keji aliro. Mwebali nyo, mwebali adala okubayunga mugu wero nsonga zino. Azonazi tukena maso no kubanga tubawa. Nabagamba tuino kubira up to date. Kwa gamba tuberenga nsonga zino. Tuzitambula na zompo la mpula. Kakati, yabada kendo kusada kumwana omwezi. Polisi mukute. Omwana polisi ya mununula sakono omukazi ono okubanga atempozi emulina mukaseera kano agenda kunnyonnyola omwana no bali bamutunda obukadde bubiri n'ekitundu yali agenda omusaddaaka bwe yabulwa olwonno omwana n'abanga awona so nga ate muli okusanyizawo bya bukadde side zeri eregu ku boda ya Uganda ne Sudan South Sudan ate era olwonno omulire mulire kalangana nagwo okusanyizawo ebintu bya sente mpitirivu naye nga kuliko n'abaana bambi abesomero abafiiriddwa ebintu ebibakozesa ku ssomero essaawa eno bali mu kulaajana. Kakati waliwo omukyala poliisi gwegeze maaso n'okubanga enyweza ng'ono ye Sylvia Dorin Bakute ono nga yabba omwana ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi guno gwennyini gwe tulimu era nga omwana ono wa myezi 10 gyokka tannaweza na mwaka ng'ekyali kimumubisizza yali agenda kubanga tempo za mutunda owoyo yali agenda okubanga musaddaaka era nga bamusubiza okumuwa miliyoni 2 n'ekitundu zibatamuwerawo era bwatyo n'abanga asigaza omwana ono bwe banaleeta senta amubawe ekitasoboka paka poliisi wegeze maaso n'okubanga emuzuula. Omwana eyabbibwa bamuyita Divine Namuganza ono okugambye ngera kusomeza 13 bwatyo yabula ku muzadde we oba ku maama we Sara Wandovu yali agenze okubanga asaba wabula we yagenda okusaba omwana ate munayite byatambula bulungi okakana nga bamubbi obanga bamuzizaawo era ono abadde miranga na maziga n'okunoonya omwana we ow'emyezi 10 gyokka era nga asula teyeebase wabula poliisi nayo ekoze ogwayo era wano poliisi bintu ebimunange ekolera ddala era nze nkakasa bulungi poliisi webeesazeewo okukola enkola wabula olumu beesireyo gwa naggamba basalo deliberatel okubanga tebakola kintu eba tebagadde kikolebasazeewo kintu kikole tewali kintu kibalema bwe batyo balwanye bwezizingirire ne banoonya omwana paka we bagenze maka g'omukyalo ono Bakute Dorin gwe basanze mu district yeeruuka mu kitundu kya Ikumbya ne basobola okubanga bamukutte katino agenda kubanga awere neba nogo okugezaako okusaddaaka omwana ono yatwala omwana nga gwamutwalira musubizo bukadde 2 n'ekitundu era bwatyo yamutuusa yamugamba kakati sasula omwana atuuse ekintu kyataasobola kubanga atuukiriza era bwatyo Dorin ono omwana n'asigala naye paka poliisi lwemuzudde naye mumbera bweti bane ebintu ebimutu bere begendereza sikuba nti tetubimanyi sikuba nti tetubiwulira oba tetubiraba abantu bakyabba abaana abantu bakyasaddaaka abaana abantu bakyabuzaawo abaana kakati oba n'omwana bane nkusaba bera mwegendereza oba n'omwana bera mwegendereza abantu mugenda masinzizo mugenda machachi mugenda mizikiti aba mugenda muzova naiti naye omwana gwogenze naye osanga akaana ka myaka ebiri katambula kokka kaddeno kaddeeri ate nga akaana omwana omuto ye munaye tomunenya era ebisesiba wano wamugajja tugende nga agenda jja tugegulire switi nga agenda jja tugende tugwezi nga agenda kakati omwana oyo oba ogenze naye ku sinzizo oba mu kifo kyonna yemukuŋŋaanidde mufeeko w'omuntu tekusomera manya nti essomero liminako obuvunaanyizibwa naye oli naye lwaki gwe wesule gwa naggamba ng'omwana wuwo abaana bababbamu ebatyo muzadde waali eri atunudde eri si byaliko omwana nga bamubuzaawo kakati bana abato ani gwe weesiga okukwatira ku mwana oba okubeerera n'omwana ani gwe weesiga tetuganye buli kimu kisoboka kubanga n'abakozi bembalekere waka basobola okubatuusaako n'okubabuzaawo naye ofuddeyo kyenkana ki kubanga ebiseera ebisinga gwoleka omwana olw'okuba omulese ne mukwano gwo omanyi gye yava omanyi yasibuka omanyi bimukwatako omanyi ebbanga lyamaze mu nnaku we bamusuubiza obukadde obusatu omanyi kyayinza okuzaako kakati ebintu ebintu twebeereremu omwana waba wuwo beera ng'okimanyi nti omwana wuwo otherwise
Atali uwo, talumanga uwo. Kakati noyo gomu kwa samanya si uwe. Echo tuberenga tuchimanyi. Kya mukisa mulungi, ntono munnange yasodde okubanga asimatuka, era omwana bamulabye, olwo agenda kubanga ddamu amagezi. Oba agenda kubanga ennaku emugwako mpola mpola kuba munnaye omwana alabise. Naye olulala tajja kulabika, mulojja kusanga omusadde asumulala bamutuze omulala bakoze ekintu ekirala ennyo. Kale, tweberere mu nsonga eyo. Kakati, nga nvudde wawo, bambi abantu basoba 15 abasuubuzi n'abantu abeera ku nsalo ya Uganda n'eggwanga lya South Sudan, Saidi Zeri Eregu, baguddemu ekyekango oluvannyuma lw'okuba ng'ate omuliro gwasaanyizaawo akatale. Akatale kaakutte omuliro, ebintu by'abasuubuzi, bijanjaalo, kawunga, michere, n'ebintu ebirala, n'ebyuma, bukonteyina, bambi byakutte omuliro kiro. District ye yamulo naye nga bingi nnyo byasirikidde muliro ogwo era tebasodde kubanga bagutaasa paka we gwalidde ebintu ebiwererako ddala era bukadde na bukadde bwa bintu na maziga bebiri saidi za wali bambi omulamalo kuba nti nno babifiiriddwa kale nno kyategereke senti polisi oba mu district yeno twabadde polisi ezikiriza muliro watu wabadde brigade eyo era ensonga lwaki omuliro gwatuse ku level eno. Asimanye ekizibu kino mu Uganda kigenda kyeyongera bweyongezi ekyokuba nti ebitundu ebisinga tebirina fire brigades, tebirina police ezikiriza omuliro wekanga nga ebimotoka tebibaawo, ebiriwo temuba mazzi. Ensonga lwaki emiliro gisaanyaawo ebintu bingi nnyo, oluusi bazikiza guzikidde oba bazikiza gumaze kumalawo bintu, awo ewasinga okuba obuzibu. Nti musaawa 4:05 olimoloka erowoozo okujja. Naye ng'oluusi baba bagikubidde mu ddakiika 2 oba mu ddakiika 10 ng'omuliro gutandika. Omuliro tegulinga nti nno oba kiki, omuliro gwo mpewo kasita gufuwako gweyongera bweyongezi. Kakati mu kaseera ako kiba kyetaaga obwangu obw'ekitalo ennyo okulaba nga wabaawo okutaasa kona, otherwise any delay eba kiba kikozesa ddala. Kakati awo nga nvuddewo kitalo nnyo. Abasubuzi bambi okuba nga bafiiriddwa emmaali yaabwe, bana ekintu kudda mabega, oli asubudde emmaali ya 5,000, kakadde 210 n'esaanawo, tomanyi kintu kyabazze oba steps z'abaakubye mabega. Sitekiba kirungi n'akamu n'akatono, bambi abamu asaana okuddira ddala mu bwavu oluusi ssente ziba za looni n'ebirala. Kale tusaasira nnyo abasuubuzi abaagwiddwako enjiga eyo. Awo nga nvuddewo, Saidi za wali ekalangala, mudisi ya ekalangala, walo bambi nawo omuliro gwakutte era nga nabano bambi bafiiriddwa byansuso oluvannyuma lw'okuba nti ku Sunday ku saawa ez'okumakya nnyo omuliro gwakutte era abaana bambi bafiiriddwa ebintu bye bakozesa ku masomero nga bitabo, uniforms n'ebirala, basigadde nga we bali so ng'ate balina okusoma. Era omuliro guno tebali kukyategeseko gwavudde okusinziira ku ssentebe ow'ekyalo bw'atyo weyakakasizza embeera eno, omukulu Bosco yagambye nti tebamanyi kwe baviiriddwa kyavuddeko omuliro kubanga gukwata bwe guti naye nga bambi abaana bafiiriddwa bingi. Era nawe ensonga y'emu, poliisi ebali kumpimpi awo naye nga tewali fire brigade. Oluusi esobola okuba police post, kuba police post weebaawo omanya bakubira mangu bannaawe ne basobola okujja naye nabo tebasobodde kubanga bafuna buyambi. Era abaana bafiiriddwa ebimpi, Ruth Nantongo wa P6, Nantongo Christine myaka 11, Samson Sentongo, Musoke Ules, Everest n'abaterega Shamira Shakira n'abalala bambi bafiiriddwa ebintu byabwe bye bakozesa mu kuddayo ku ssomero. Naye nga nakyo kibi nnyo, bambi oluusi osobola okubiraba ng'ebitundu nti uniform na bitabo, naye ebisesinga abantu baba n'ebintu bingi, engoye zayambala, ngatto zayambala. Tugenda okwesanga omwana oyo yeetaaga ssente ziwera ddala okuba nga azzaawo ebintu ebyo. Kyakubiri, psychological torture, omwana oyo aba alabye awonye kufa, aba yeetaaga okuba nga abudaabudibwa n'okutegeka okuddamu okuba nga adda ku nnomo. Kale ebintu ebityo bwe bigwa mu nsi oba bigwa mu bantu, oluusi tekiba kirungi. Naye tusaba Katonda abagumye kubanga munayi nteekateeka ze bw'atyo bw'azikola. Zasalina sifa, assalamu alaikum.